Nkwani Rizanyo, Omuli Rizawange, Owa Program Koti Yamaka. Nkwani Rizanyo, Omulavi Wafe, Owa Program Koti Yamaka. Wano Kusta TV. Wasuzotieyo, Mukwano Gwange. Wasuze otia eyo, Omuli Rizawange. Wasuzotieyo, Mama, Tata, Jaja, Usenga, Koja. Aba suze wankulukuku mwa suze mutia. Mukulikaka kuwa kajo. Nomla jenaka sana kwa lualero. Kale njagala vaibu, njagala vaibu. Kagwake. Ketonye. Enakwe tulumi debanga. Ekomadi. Chimala chikola chika sibalaba. No mugenya akola chi. Enakwe tulumi debanga. Twerangiri ya kochi. Twerangiri ya kokuzimba. Embaga. Esente. Ebibanja. Temwerangiri ya kama kaza abanji. Nensanyu kila wamu nawe. Afunye birungi mukwano gwange. Afunye zade, afunye sente, asumuludwe wakulu kukukuba mungalo. Omukama Katonda kume sanyulio luverera. Omusana gweme kuokera werere. Nenkuweleme kukubila uchi. Obuta teganya tebukolachi. Teguza mvuma. Mwencho nensasira ino obuzibu obutebere kamunange. Embera gwenyigiriza mungerie mwe ndala. Saba washitiwa Allah akusasire. Omulwadde ng'olabye nagwo, ng'amulabye n'amagulu, ng'amulabye n'emigongo, emisujja, n'agalwadde agazito gonna. Saba washitiwa Allah abasuuse. Yisa emikono mu maaso ogambe nti alhamdulillah, gw'atalina mulwadde. Otunuulira abazadde abalina abaana abalwadde. N'otunu abalina ambuleera muteekeeyo waggulu. Alina ambuleera weebikkeko, musana guyisuse. N'otunuulira omukyalo omulwadde ng'ono n'omutunuulira n'ogamba ate Mukama Katonda nze alhamdulillah. Ne bwe mba nsuza enjala naye mu nnyumba siinaamu ki? Siinaamu mulwadde. Kale twebaze Mukama olw'okutukuuma nga tuli balamu n'abantu baffe. Omukama mulungi ekiseera kyonna. Abafiiriddwa bitalo nnyo, bitalo ddala. Nsaasidde nnyo abazadde abafiiriddwako abaana baffe. Bitalo nnyo bazadde bannange. Nensaasira nnyo abaana abafiiriddwako bazadde baffe. Nsaba Mukama Katonda abasaasire ate abagumye ne bannaffe abatugenzeeko. Omukama Katonda abasonyiwe ebyabasobako mu bulamu bw'ensi eno. Abafiiriddwa bizinensi, emirimu, ensimbi, Omukama Katonda abasaasire. Kasita tuba nga tusigazza obulamu, buli kimu tujja kisobola insha Allah. Kakasanga buli kimu ki mwajja wa ssente zagula mbuleera. Ne nga muli luno. Baba mwategeera embeera. Mwana aba. Nyawo nsanyusa okulaba omuzindaalo gukole bweti nga bwolaba ngukutte si kye ngambye gukwate bweti sanyusa okusanga mulongo kale amanya go gwani amanya gange nze Juliet Sanyu. Juliet Sanyu oviiridde wa? Nze vulidde Mutungo. Mutungo omuzindaalo gwongereko babe nga bawulira bwe bataawulire tebalina kye bajja tuyamba. Kale ondeetedde mulwadde ono. Omuyita otya? Kazini wange. Kazini abeera ani mu Luganda? Muganda wange. Aba Muganda otaba kizibwe? Kale obulwadde bw'ono gwe by'omanyiiko balyoke batuuke gy'oli nga gwe bye njagala okusooka okuwuliriza then ndyoke ntegeere omulwadde yennyini ky'aŋŋamba. Muganda wange ono obulwadde bwamutandika mu 2021. Omuzindaalo. Mu 2021 yali abeera Bugoroobi.
katugorobi ya ai naka business ke kakora ku gasora kwe bisawo yazaro mwana omwo mwana mulenzi nga yebisawo no mwana we nga bagenda bwe bote no kumusomesanga baluwamu kati kyatuka ekiseera ebigoro bawo gye bali babeera yali ayina kayumba kasulamu naye ne bajja nebakamenya nebabamenyawo abali awo eriya eyo nebabamenyawo naye mu busente bwobwo ka bizinesi keke yali akora yali yategekawo akayumba k'emutungo kati akayumba k'emutungo ako ke yali yategekawo kati kyatuka ekiseera nga bamaze okubamenya nebasengukawo nebagenda emutungo natandikawo aka bizinesi ke mpora n'omwana we nga bwasoma kati bwe kyatuka ekiseera baneighbors beyasinkana nebatandika okumuraba bubi tukajja kusobola tukajja kubeerawo tajja kumarako kale ngaraba abamu abo babasinga balina abasajja kakazi kali awo kanamwandu tukalina kyekalina yani nebamunga byettima ye naaba nga tabikkirizamu ngaagenda mu kyaki ngaasaba kale ngaabalaba nga baneighbor nga bawereza respect nga baneighbor naye ngaabaganda we naye bo tebasobola kukiraba nti neighbor kale nga muli mu mutima bwe balinamu ebyabwe bye bapulaninga yagenda mpora nga bamugamba eno business gye katandiseewo ajja kuba nga byegulira nga byeriira ne bitandikirawo mpora ebintu byomungi ebya business bifafagana nebifa ekyavaamu yali ayina fridge ya Coca-Cola naye nebajja nebagimugyako kozi bagikugyako singa oba tokyatunda nga tekyakola magoba nebagitwara bwe ngigyako ekigambo ate bwe nsenguka nayo bwe baasanganga ngibaddiza nga nasenguka nayo oluba nfuse mubbi nga just bwe munankwata nga ngireeta naye nze bwe njogera nga njogera nnyo maama mumuwulira bizinesi ya Coca-Cola nabajja nabagimugyako kati nasigazamu obuntu butonotono bwe yali nasigazamu nebugenda nga bugwamu kati nasigala ku zero kati bizinesi bwe yamala okugwawo obulamu nibutandika kati obuwadde nibumutandika kati bwe bamutandika tuba nga tugenda mumalwaliro bwe tugenda mumalwaliro tugenze mumalwaliro tusooka mumakiriniki baba nga bamusindika mumalwaliro manene kati bwe bamusindika mumalwaliro manene twasookera naguru naguru nabo nibakorako bye bakorako olwatuuka nibalemererwa nibamusindika emurago bwe bamusindika emurago nibamuteeka mu CT scan nibacekinga buliwamu wonna we bali batusindika nga tebalaba bulwadde kata we mumatembere ago mu kutambula okwo nga tutunda bya munju ebyomunyumba bye tutunda nga bali bwe bamulaganyisa nabagamba kajja kutunda byomunju tutuuka okukasondera mpaka kagende ewaabwe kati ebyomunyumba tebitandika kata we n'omwana okusoma naba nga takyasoma yakoma mu siniya 6 kata omwana nga bwafuluma nga bwagendaga yiyayiyayeyo ngaakora ebicuba nga bwasobola okusurvivinga ne maama kata omwana n'atuuka naye naba ngaalemereddwa naakola ki olusu bwankobera essimu nangamba anti ebintu binsinza amaanyi nange nga bwemutuukako ngamusaasira ngamugamba tujja kusaba kata nagagenda mu kyaki nigaba nga takyagayina kata naatandika kuba sitoko side emu kati bwe yakuba sitoko side emu n'omubiri gwonna nigusanyarara naba nga takyasobola kwefulumya kati ng'omumana w'oyo murenzi mwenyini yamusitura yamutwara manju yamunaaza kati omwana mwenyini atuuka okumpita nangamba anti kati nze nkooye okulaba obuki bwa maama nintandika okumukwatirako omwana omwana n'afaayo ate nga nange nina abaana abange nganze tebaliko taata tebaliko mange tebaliko buli omu kati nze kitabwe nze nyaabwe ate kati nga nina okugenda wona muganda wange ate nga nange nina okulabirira abaana abange kati kyatuuka ekiseera kati waliwo omuzoresa omu kati gavana bajja omukusaba baze okutusaasirako abamu nibatandika okugamba tujja kuyisamu akatabo kati ono muganda wange naagaana nagamba nga bwe basalawo nibagamba nti bajja kunsondera ntuuka okulaba nti ngenze mukyalo ndemereddwa bantware nga nfudde kati kyebasazeewo muganda wange naagaana nagamba babaddize sente zaabwe zibasazeewo okunkyangira kati waliwo omukyalo omu mwabo benyini abaali beweera nti bajja kukatuuka ekisaawo okukasondera nga tekakyasobola kagende omukyalo oyo bamutuukako n'ekitabo yasonda siringi 2 nagamba katumara gasondera keeko kali
nzekanka waya zibirevyo nabaraba ungereza yuko katabada siba mnyomba gakava katayi merira katayi na chasoro kweta sacho na katichatu kechisero mwana wa mwenyeni katono mwenyeni nako vire simu nangamba jangaura wa mwana wangagenda kweta agamatiye katabu wafuna chance nafuno yu mraba tukorecho ya jaku muta agende ruzora katono nako vire simu nangamba mwana wangagenda katana asigara nana gendo kunja akanda kunzi janjawa at least atenze nando funde mwana ni mreka atenga bari nabo barabaga at least ugafa umwana ajya kuvanga atacyane namanye nawo wenyine wali bamwetoro ati vaya saba mrongo wo sala kumuti yamba no mujanja ba tete tina chara chara chepe pete taga just kwagara bara mbwe kunda waguru mamukubira kwa mungalo omuchalo no noleka wa makago nofumbe no mu makaga aga mwami musajja na abana ate nomala nodde wa baba nomulongosa nonanza nositula nosula wano naye tweyanziza nnyo tweyanze gw'omukama Katonda akuddizeewo wona wotodde nyongero kwaniriza eyakatwegattako omulabi waffe owa Star TV nekujukiza nti buli lwakutaano ku ssaawa nnya ez'ekiro zennyini programu ya feno weragibwa buli lwakutaano n'olaba ebibadde mu ssomo ate nawe n'oyongera okuyiga n'okusaasira. Tuina ne channel ndala abagiyita Kkooti ya Makasta FM abaana bange abataliiwo kwe bawuliriza ebbaluwa za mulongo munanga yenna ali eyo ng'olabye puroguraamu eno ennaku teba y'omu fena wali tewali yali asuubira nti ndigende wa mulongo nensabayo ku buyambi olwekyo bw'olaba nga puroguraamu eno ng'olinamu ekikumi omuntu omuwaayo ekikumi ky'omuyambyeko kimuyambako okwongera okubeera obulungi tweyanza n'oyo yaleeta ebibiri mu kitabo omukama Katonda amuddizeewo wonna we yatoola nsaba oleete nze essaala yange ate mukama agiwulira bw'oba otodde n'omutima mulungi omukama akuddiza eddala n'ebisingawo ku by'otodde wallahi bw'oba otodde n'omutima mubi era omukama Katonda akuddiriza eddala akusingizeewo ne ku ekyo ky'otodde amiina ate n'amiina kale nsaba omukwatireko omuzindaalo ani tajangu okwatireko omukyalo n'omuzindaalo nyongera okutegeeza mukwano gwange nti bannaffe aba Bridal Sport Uganda basangibwa ku lubiri Ring Road ogenda okubasanga nga tupangisa gomesi tupangisa gawuni z'abagole bw'opangisa gawuni omwana wange ow'ekkooti y'amaka tukuwerako changing dress twasazeewo okulangirira mbaga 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 mu kkooti y'amaka bagenda bakuba embaga paka kuwulira bubi muganda kumba mutandika okuloola kandoolemu kozi omugole aba ayogera oba batayogera nze nsobola okusirikira ebbanga eddene bwebaba mugakati mumpitemu mugole mpulire wangi kati olomba mugamba biki ebirala onyumye kati nga nzira mu bice ebirala kati ate tugezeewo enjala ennuma nga ndi mugole nga ngamba atya omugole enjala emuluma maama mwana wa nyabo owamannyago gwani tusiimwe Rose tusiimwe Rose osibye otya eyo maama yendi maama osibye otya maama nsibye bulungi njebale gyokola ngikola n'enkoowa naye sikoowa naye tusiima kubanga bangi bookolera mbeera ku rediyo nga nkuliriza era nsabira buwangaazi amiina maama nze siina kyaku mukama akuwa obulamu obulungi amiina kubanga n'omuntu wange kusabira era ngambye gende wa murongo yajja okusobora nze situsobola kati kubanga yanaaza yaonooneza ekyokulya n'akumoleeti tuli babiri mu nju ono bwetumukubira naye naajya olusi nebimukwata kati maama murongo mbadde nze kusaba obuyambi ntontwale onjanjabe ngenda kutwala kutuka omutima lugere ora bagenze kusitula nembagamba bannaye sibisobola muntwale katebe temumenya katebe ka murongo nze gw'olaba ndi bubi bibi maama murongo nayina sente olumbe lwatandika lutya wali okola kitunnyonnyolemu
Naina wholesale ya bia. Naina wholesale? Eh, wholesale ya mkomboti. Aha. Uh-huh. Walaji. Aha. Uh-huh. Antundira bugolo vinga nkora ne promotioni. Aha. Sibwe na vao, nga pamenya o, nezire mutungo nga mazo kuzimba yo. Mm. Wena maro kuzimba nezira yo. Nga tiwena dayo. Na sangu mchara na ngamba nti kano kazene sente kana mwandu sija kuwao nze kati ebintu nensubira nti bya kusaga sibya tabiteka mtwe nensirika nenga nze tamanyi wenzije sente ezo kutuka wonda wanga ntude ndya ntude tabimanyi kati mama mulongo omuchara nane werera business negende kendera Frije zange nezitunda, TV zari ziragomu, ekibanda ky'omupiira nezitunda. Nentandika okutunda ebintu mungi ng'ate kati ndwadde. Nendwala nentunda ebintu byonna omwana. Mwana ogora ba mama mulongo. Namuzaala mu bagaga, nesobola kuwogera wano kubanga bayinza okubagala. Baleke, baleke, teyatu omwana tusula kye tumwagaza. Naye bo tebanyamba. Bande kanayo tata we yafa kati nze nensalawo ndabira omwana wange oyo ndemu okufumbirwa mulabirira akule era kati akuze nayita nawakuwasa kakati mama mulongo ange mbalina abaganya okuwasa bannaabo banabo mbakumire kabaani bannaye nyine ennaku mbababuulire anti nze kati mbangenda kutandika nti ng'ekintu kiŋŋamba tomalaayo, tomalaayo, tomalaayo. Kati mba ŋŋamba, anko, ki. Ng'ekintu kiŋŋamba ŋŋamba kimu, ng'ekiŋŋamba nedda, nedda, nedda. Ng'erinnya likomawo. Kino ng'ekiŋŋamba, mike. Nga kino kiŋŋamba kitya? Nammwe kibagamba. Kino ng'ekiŋŋamba soda wa? Nga kigamba kitya? Namwe mukirina. Ate bakigamba nti nakyongerezaako ki? Wasa, nakimalayo kitya? Njogere mama mulongo. Ayogere ne mukwano mbadde mpulira nga amaziga gansusseeko. Kaakati. Obulwadde obwo butandika butya mu mubiri kati njagala kunnyinyonnyola mubiri. Obulwadde mu mubiri bujja butandikira mu kigere kino. Aha. Nga mpulira ekigere kinnuma. Mhm. Ng'amba oba ntambuddeko n'enkoowa n'enaaba. Mhm. Namala okunaaba ne neebaka. Kati ne ntandika okutambula nga mpenyera kutuuka we nakwata omuggo. Kati bwe nakwata omuggo ne ŋŋenda e Butabika gye nasookera. Kati nsookera Butabika. Dokita nankolako nangamba ojja kukomawo olulala nampa wiisi ate tampa obutambala bwange obulala bubaddemu motoka gye nzijiddemu ng'amaze okunzijjako omusaayi nangamba ojja kumala wiiki ssatu okomewo nenzirayo kati bwe yankebera emirundi egiwera esatu ng'alaba byankebera sibirina nangamba naye kiki ekikuluma ogamba giringa emisuwa naye ate tukebera tetulaba ki ekikuluma kati awo naŋŋamba genda enaggulu kati ne ŋŋenda enaggulu bwe twatuukayo nabo ne bakyekinga ne bagamba ffe tetulaba kyetulaba kati ne ŋŋenda emulago kati bwe natuuka emulago mama mulongo kati bo ne bakebera bwe bakeberako bye bakebera ne bagaa tetubiraba naye wandigenza oba musikaani ne mbagaa naye obulwadde buvudde muno mu kugulu ne bujja bwe buti kati olaba essaawa zino mulongo bwe bagenda okunsitula bwe nti mbeera ng'akubibwa amasannyalazi kati ky'ova olaba nkuba enduulu n'enkaaba kati mulago ne bagamba mbugenda ne basooka ne banteeka mu sikaani yaabwe bw'ate ffe tetulina byetulaba ne bagamba nti kati genda egunda ensambya kati ensambya mama mulongo nali sirina sente nali sirina wadde n'ekikumi kati omwana nansitula nanzizaayo waka kati omwaka guno bukya gutandika sirina akadagala kona siddangayo mu ddwaliro kubanga sente zambola
kati ndia obwentu nga bwondaba era okutuuka omwana we yagambye genda wa mama mulongo ye mama okubanga omuliriza bulina kugenda ajja kuyamba abantu bangi bayambye era kwe kujja ne ngamba mama mulongo ajja kunsitula mu motoka ze antwala nzijanjabe ndeme okuddayo eka oli omulabe andabe nga nkomyewo njagala ndabe nga nkomyewo mama mulongo ng'omponyeza nga ndi mulamu naye nga sizeeyo nga ndi mulwadde kubanga abalokole bwe babeera basaba nga bazze ewange bwawulira abakuba enduulu ng'ebintu biba kutekati nga bw'olabye abawala baffe bano ababadde wano kati ng'agamba kafudde kafudde kati mama mulongo nzireyo nze n'ennyumba njikyeri n'ebintu ebisula bikuba nze ntyayo n'omwana takyansobola naye baagamba katulabe oba empisa lizirya ntanto omwana we ayina empisa buli omu agamba ayina empisa katulabe oba empisa banaazirira mu nnyumba nga sente zibaweddeko kati mama mulongo nga wondawa era josi gwe watuwadde ekyemisana ekyeggulo ekiro era nkweyanziza maama nkweyanzeege sirinanze kyenyinza okuwa naye nkusabira bulamu n'omwami wo n'abaana bo bona ne maama maama akuzaala ne taata sirina kyenyinza okuwa tekiriwo nga bondaba nenze embeera yange maama mulongo mbi mbi nsulanka ab'obulumi abagenda okuzitwaba naye mundeke mundeke nfudde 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 oli ku Star TV program kooti yamaka omulongo babiri ye Sara gemanya gange nyongera okwebaza emirimu nyongera okwebaza byonna byokoze eyakatwegattako nyongera okwebaza obuyambi bwali otuwadde mu kooti yamaka ne bwogenda okutuwa olunaku olwaleero kyoba olaba mbagamba buli lunaku bw'oba okyabulwa ekyokulya mu nnyumba n'abaana naye nga muli balamu oyisa emikono mu maaso muganda wange gambako nti alhamdulillah mukyalo ono baamusitudde nga bulumi bwereere enjala ebaluma tebalina kyakulya bali awo enkuba etonnya egamba naye mukama katonda maama nsaba otusabireko ku buyambi mu lulimi olulala olulimi lwo mother tongue yo olulimi lwo lw'oyogera olw'obuzaaliranwa era ng'osaba si be banyabuzaale bannamukago olabye kale nsaba omutekeko omuzindaalo obannyonnyolemu nabo obulwadde engeri gye bwatandika gwe nga bw'obitunnyonnyodde mu luganda lwaffe lw'owesibyeko olutali lulwo bw'oba obitunnyonnyola mu lulimi lwo ogenda kunyumirwa ofune nekkatseko ng'oyogedde ku lulimi lwo naawe lwe lulwo maama banyamuzaale anita naawe gyogwa aha kale erinnya lyo baligamba batya omuntu nga akubuuza nti erinnya lyo Sima Rose kati nze nga nkubuuza nti maama erinnya lyo gwani mu lulimi lwammwe nkyogera ntya ninjira mu ninye Sima Rose amazina gange ninye Sima Rose amazina go gwe wa okuna wapi gwani ndio arusheni aha kati obulwadde bwatandika butya bakibuuza batya mu lulimi lwo gwe kimbuulire nga nimumubuuza nti obulwadde bwatandika butya obulwadde bukatandika buta obulwire bukatandikira mu kuguru ba sister and ba brother obulwire bukatandika mu lulimi lwammwe mugendamu n'oluzungu tugende mbaso bukatandikira mu kuguru okwo kwa bumosho bwija bwija buti buti butati bukira omu bwagenda buto omubiri gwona tinkuba nasitama hansi ekibunu nikinshasha amaguru nigashasha kyonka hatiya nija kushaba mama mulongo anjanjabe akwa njira omu marwariro naremererwa na sente tinzine nija kushaba mama mulongo omurungi omuntu w'abantu boona arikunda abantu nija kumushaba ngu anyambe antware anteeka omu irwariro akuteeka abandi nanywe nkire nk'abandi nanyowe ninza guma nimushabira Ruhanga kandi nimwe abe kooti y'amaka ninza guma nimbendeza obusingye ahakuba emirimo yimurikukora n'ey'amaani ahakuba nimukwatagana na maama wiito ogu so nimbashaba ngu munyambe
munsasireho oburwiro oburikunshaasha nanyowe nkire mbe nk'abandi ntambure batankwatirire ahakuba tinimubaasa kugira ngu ogu n'omukaikuru kyonka ahabwo oburwire nibwo bunkozire butakwa nyowe nkazaariho omwaka gwa 1974 omwezi gwa mushanju okwezi kwa mushanju ebiro omushanju nimpisa emyaka 25 kyonka tinimureho okundi kusha nibaasa kugira oti ninkoha emyaka 10 ahabwo oburwire guma nibunteganisa n'enaku so nimbashaba ngu munyambe mugume nimunshabira kandi mukwatanise na murongo mbaase kukira ahakuba ebintu ebyakukorera Uganda yoona nakira n'aba baziine zirikunyama omunju bakuzifuuhira omuntu nk'oku yarugayo okugira ngu abaase kuyamba omuntu n'omurala atandikira abo bazireete bano sande tofaayo kugyango arugaokwa ayambe buri kinoma nk'oku turi mutakakyeta ekintu ky'omuzaano bingi tibakukikora oriya naateeka n'ebyokurya abyime niibaweeye naateeka n'ebyokurya abyime niibaweeye kyonka kureeba ngu maama murongo naakora ekintu kiti naakunganya abantu bati mumanye ngu n'ekintu ky'embabazi so mugume nimumusiima mugume nimumushabira mukama nawe muhanda yo niyo arikutamburamu n'egi emishomo yakiriyo nayo yongere yasigara yeena mumushabire twongeze ku microphone ya guest gundi solido mumushabire ahariyo naaza omu mishomo ene yasigarayo abaase kurugayo kurungi kandi nimwe baratambure nawe mutambure nawe kurungi mukama abongere emigisha na maama murongo amwongere obuhangazi osho nkitegedde maama mulongo mukama amwongere obuwangazi naye mulimu wayogere dawu nempiramu ekigambo kayuba mukuukulu mwe temukiwuliddemu ga mukuukulu obadde njagala okibuulizaawo naye nensirika kaki omukuukulu nze nkiwulidde bali bayi maama bayasanga kamukayuba mukuukulu kakati nga njagala okubuuza bwetyo ekkooti y'amaka ennaku amasanyu okunyumirwa okusumululwa omusana enkuba byonna omwo twekubireko mu ngalo byonna tubirina o neeyanziza sukaali nange nonzijukiza mpakasawo ka sukaali kano omwami semaka gwe nalabye ne batabani be wali semaka ne batabani bo ne maama mbaleetedde akasawo ka sukaali kano mugende munyweko jangu omwana wange famire eyo nsiraamu taata wabadde otaddeko masikiyo ya bulaaka masiki eyo gizzeeko ojyonona akasawo ka sukaali kano bwe mbalaba nja bategeera yena alina ku buyambi bw'osigazizza asembayo nja kumweyambira situka kweno luutu otuwe kyonna tugattegatte tulabe engeri gye twawuzaamu makula no yandize ne yeebaza maama muwe atwebaze mu lulimi lwe yeebaza abantu bano buli ajja yamanye ebigambo ebingi gwe beebaze bano abajja otuwa obuyambi bantu bamukama baganda baffe banyazi basisi taata aliwa n'omukyala we oba abaana be tubeebaza mwe bali kutukwatarako mu byonna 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 mukama baleese abazeeyo bulungi mwenabaleddweeyo mwena balio mwena mugenda kuddayo nga muwonye amiina tweyanziza nnyo tweyanzeege taata aliwa ne mukyala we omukyala yabadde mu kitenje eggulo n'abaana amannya nyina lyenzijukirako erinnya naye saagala ddyogera taata wabadde otaddeko masiki eya bulaaka ajja aliwa abaana abalenzi baliwa twasuze nabo wano mbaleetedde akasawo ka sukaali kano ntwale ewaka munyweko taata agabireko ne banywanyi be beyaleseeyo nywe ka sukaali naye no sigira ba famire eyo ate ka tulina omuze abasula ne bagenda ne batabeerawo ku makyata ab'emisana ne baba balala taata simanyi oba akyali eyo bali tweyanziza nnyo tweyanzeege ani ali mu kuwandiika jjamu obupapula buno neeyanziza nnyo mukwano neeyanziza nnyo sukaali w'abalwadde
Omuntu yenna yasigazza ekintu ky'omulwadde oba kye yatuleetedde ng'ekkooti y'amaka, tusaba akituwe kati naye ng'ebisinga twabikuŋŋaanyizza ekiro. Tutambule ffenna, mwami Ssennabulya alese sukaali akapapula kaakano naye era okatuwa. Omuntu yenna ng'olina ky'oleese eky'obuyambi bw'ekkooti, maama tweyanzizza mukwano. Mulimu kwebuuzaako, nange mumbuzeeko mu lulimi lwammwe. Nzira nsonga, maama bakulamuza. Nwasiba tanyabo, nasiba je, naye lulimi lwammwe nga lwaki ejo? Nasibota, nasiba je, tete. Lwaki muyogeza kirimi? Lwaki temwogera ebigambo nga biggumira? Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Sente muziteeke muno. Sente towandiika, tuwandiika bikalu. Sente okujjako, tweyanziza nnyo mwannyinaze. Webale nnyo munnange. Tweyanziza nnyo bannange, Mukama abaddizeewo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Byonna obuyambi bw'ekkooti y'amaka, maama kwata ebintu ebyo. Byonna bagendagenda nabyo kubanga ne bannaabwe abalwadde abalala bangi. Naye njagala onzigiremu egundi. Akapapula kokka. Motoka etwala abalwadde weeri, tugenda giteekamu amafuta, Anita mubale ssente, kubira nkoolofu tulabe watuuse, mumalirize. Webaali bize tufunewo. Kano kange, okay, sikagatta yeeri. Akapapula mwekali, sande, geke nyini nedda, abatabyagala yeeri. Wandika akapapula ke okansuulire omwo obimpe wano. Ebisigaddeyo obuyambi bw'ekkooti y'amaka, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Baganda baffe, jangu osumulule bino tulabe biki bye batwala. Webale nnyo baby girl, thank you very much. Mwebale kuyigiriza abaana kugaba bantu bange. Bino bya mama Sara. Omulwadde simu wako. Eyanziza nnyo, neyanzeege. Sukaali n'omuceere gw'abalwadde. Abawandiika tubeere nga basatu. Bino era ebyange nga bingi, ate ebyange nomubirapinga. Mwatandika ddi okula ebyange kale bimpa? Nitajangu ojjewo ebyange. Mama Sara bino bibyo, Mama Sara bino bibyo, Mama Sara bino bibyo. Eno by'abalwadde, teeka eno. Tweyanziza nnyo, twe. Amasala bakedo wo. Ndye ku kedo. Neyanziza, neyanzi. Omunogo toko ogusaana mu ekyenda. Webale. Leta. Hello. Outro. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Abantu mwenna abatwetikidde, abatulabiridde, abatugabiridde. Omukama Katonda abaddizeewo. Mwebale kwetikira kkooti y'amaka. Mwebale kunneetikira. Mwebale kunjagala. Nange mbagala nnyo abawuliriza bange. Tusaba nnyo maama tumutwale awone. Maama agenda leero mu ddwaliro. Era ajja tusibula omusomo tegunnaggwa. N'olwekyo tusonda emmere, ebyokulya n'emmotoka yonna abalwadde nga bwe bagenda okukola ki? Okugendera muneyanziza mukwano. Kale n'abalwadde njabbawaako katono. Neyanziza nnyo, neyanzeege. Mpita taata omulundi ogusembayo gwe naleetedde akasawo ka sukaali. Bwabanga abadde afulumyemu era ngenda katereka paka lwe namulaba kubanga alina okujjanjabibwa era omukisa guno gugwe. Buli muti yenna gwe tubadde tugambye afulumyemu, komawo otuule, tugenda ku kitundu ekirala ekiddirira ekisembayo. Program kkooti y'amaka, bannange. Abo abaana abalenzi ani abagambye basimbera yene?
program koti ya maka omulongo babirye Sara gemanya gange baleke musigalewo era line simberi chona chona chobo sobode muganda wange tweyanziza tweyanzege omukama katonda bankumire bantu bange abalabire mabegane maso abagabirire n'abaana bamwe ngabwe mutugabiridde mu kkooti ya maka namwe mukama katonda abagabirire ngabwe mutwetikidde olwaleero namwe katonda abeetikkire ngabwe mutuwadde ebirungi namwe katonda abawe ebirungi munsabire maama temuyite wali muddeno temuyitayo nyabo ssabo bambi temunkaayanya muyite eno temujje eno muyite eri ngabwe mutugabiridde olwaleero mukama katonda abagabirire sekana olunaku oluddako insha allah essimu za mulongo ng'olina obuyambi eri 0752 10 11 13 ne 0752 10 11 13 ne 0752 10 11 13 sekana olunaku oluddako insha allah tewerabira programs za fekoti ya maka ku Star TV buli lwa kutano ate ziddibwamu buli lwa Sunday kusawa mukage z'omututu. Programu ya fekoti ya maka ebeera ku Star Radio okuva ku Monday paka olwa kutano okuva ku saawa 5 ez'okumakya paka ku saawa 7 ez'omututu. Baagaliza birungi byerere bantu bange mubeera bulungi mwerabaa.